Maama wa Spice Diana akoonye amazina ku luyimba lwa Spice olwa muwala we. Muganda wange kibadde kikambwe nnyo, ngenda kubeera nga mbikuzanyiramuko Kosaate ne Shiba abadde akakasa, Kosaate Zaira Baby abadde munanga ate n'omwana. Muganda wange kibadde mu katambi, kibadde kikambwe nnyo. Oluyimba luno remix eno nzigulawo mbadde sikisuubira nti nno maama wa Spice Diana asobola ovaamu amazina nga gano gonna. Oh my God. Looking sexy, sexy. Oh my Munangate Spice. So upwate munangate bwe yahavinseeko time ne maama we era nga boogezaako munangate okulaba ssebo ne mami we ssebo mukyala naye taggwayo ssebo akoona amazina wali wonna bambi banyumiddwa nnyo munangate mu katambi ako. So nga nkwongeddeyoko omuyimbi Shiba Kalungi yakola oluyimba luno munangate Nsi Namba, yalukola ne mwana mulenzi munangate T Paulo 256, naye oluyimba luno lubadde luwezezza munangate miliyoni emu ba views ku YouTube. So avuddeyo nga munangate musanyufu nnyo. By the way, omukwano gwalina munangate mu luno oluyimba aluyinamu munangate omukwano mungi, yaluyimba ng'asinzira munangate ku feeling eri yennyini munda ddala, era nga bwogezaako munangate okulaba akatambi kano ng'ali mu kakasa. See, I want you to enjoy Machana. Do you know who I was thinking about while I was recording that line? My baby. I'm being on Chila Machana channel. I want you to enjoy my baby, Machana. Omuyimbi munangate Shiba. So bwentyo munangate bwe muchekinzeeko. So nga nkwongeddeyoko Zaira Baby abadde munangate n'omwana wano. Let's sing it. Mama, let's clap it. Mama, let's sign it. Mama, good job. Can you say mama? Mama. Come to Miss Rachel. Yes. Miss Rachel. Where Masaka? Mu katambi ako kembadde ndaba akabadde katambula munangate Zaira Baby jjukira nti nno dansa akola munangate emirimu mingi nnyo. Mukyala amanyikiddwa munangate ku mukutu ogwa TikTok kw'ossa n'emikutu emirala ye Zaira Baby, era nga bwentyo munangate bwe muchekinzeeko. So yagenze munangate n'atuteerayoko ne ku bifaananyi bino bambi yabadde anyumidde munangate ebikumba. Mbirabye bibadde bikutte vibe ku Instagram. Mwana muwala munangate Zaira Baby. So leero bwentyo munangate bwe muchekinzeeko ky'olina okukola
ku subscribinga ebisigadde byonna tujja kubeera nga tukuwa update kasita obeera ng'osubscribinze